kale sega wa muri shit ndi waneno mumpola mpola ndine muganda wanga tudawe mapega tugeza kuchima mami ori mwetege fo mwaniriza muganda wange ndi mwetege fo mwaniriza mami yo maze banga chinga tomulaba ko myaka ebiri tigendere ndivandange hey na yempulira sanyu lwaki wasazewo kansoringe byonna byonna ogambe nti mbutufu seka watugende lazima gali nturokuba mwagala nnyo maama ate ng'abadde nga anvudde ku maaso ebbanga lyonna lyonna lino kufuna nange njagadde mulaga omukwano nga mukima kati sawa zino okomunikatinga naye atuuse andagawanira okusimu nti atuuse era ngambye entebe yes aha ze kodi zammwe ezo nga sizitegeera ntebe yes kodi ezo zitujubira nnyo lwasooka tusaagamukko nabwe obimanyi kasobera ne maama wo nga mukwano go maama n'omwana basobola okusaaga tusaagira ddala kisinziira ngeri gye wakuumamu oba gye wabuildingamu relationship n'abaana bo badde manyi ti ekyo kikolebwa ku mwana omuwala nenyina ebyakyuka kisinziira maama yeeyisa ati eri abaana nyeka kati owange saagira ddala lwa nsonga nti munaye gwenkuze nga ndaba ambeereddewo nange mubeereddewo ate yasinze okumbeererawo so kati mulabira ddala nga mukwano gwange maama byonna maama olowooza mmere kijasinga okwagala era gyeyesunga okulya mu mboozi ye emmere ayagala nnyo katunkuma ayagala amatooke ngamba emmere ezo eŋŋanda ez'abaganda ezo zayagalira eddala ezo enkoko yabikooye enkoko takyayagala kumanya byamutuuse kale katusabe tumusange ng'ali bulungi nnyo mukifaananyi wamulaba yagejja yakogga yagejja gambye ebikoko bibali bibakola bulungi nnyo ayayayayayi yagejja nyo naye maama yepikira ekyeyo abanakikuwa bulungi natakabakaba bibaamu naye era kale nga katonda yasinga okubanga akuuma abantu be ne batuuka nga ate munaye essanyu lye erivaayo naye ngaera byonna eŋŋendo mubamu ensozi nekibayita emiseetu ensozi zibaddemu naye era munaye katonda amuyambye n'akomawo bulungi omutabani amanya go awo omutabani bamuyita mpitimbwa mwesigwa David Bright yonna ekitangaala yenze ssebo kale ndowooza mwesigwa mumulabye ye mutabani wa maama waffe gwetugenda okukima omulungi nammwe mwenamwena abali eyo nga mutufu wandyagadde okusala kaweiti amatama gano gajjeko olubuto olunene oluwooleko luveeko bulungi nnyo omugejjo gugenderera eddala kuba bannanga obunene bulwadde nze mbabuulira mbadde munene kati mukulaba gweserera ku sipiidi munegatteko mufune eddagala eribakozesa si kukukozesa kwenkana ssali obwabula kukoga kudda mu sayizi kyowenkana kale nooba oyagala omwenkana tekirina buzibu tekirina buzibu osobola omwenkana naye nga mujjumbire ebyobulamu oba kintu kikulu nnyo okukaga kikuyamba okwetangira sukaali kikuyamba okwetangira puresha n'endwadde endala nyingi nnyo ez'omutima ne uganizi kale naawe atabanyizi ba alusa kyekimu nze segaba mulishi. Thank you.
gamba bali kufuzi na bauke na ku Salaam,
Kale, mama. Mama na medo kusituka. Mami. Sala nge bade yaniliza ya mugundu. Aji sala ya sanyu. Kale, soko weko baka wogama kumama umu nange, ngomandi zoko mamu guangiri ya Uganda. Gomu tu bata ni kanti njaga la kulima omusiri, utandika ni kumbiye mu. Oba ngabo kanti njaga kuzimba nyumba. Okay. Utandika ni bloki mu. Ozimba nkola gana. Ye. Okuzala kulunji era banji abazadde abaana naye nga baba bakazi siba mama. Wabula mukazi azadde. Bwaba musajja nga sitata wabula. Musajja azadde. Lwaki buvunaanyizibwa? Omwana obuvunaanyizibwa bw'omuteekako y'enkolagana evaawo wakati awo oba ebeerawo. Mama amanya gaffe. Amanya namuteebi Joanita. Omwana omukyalo w'emmamba. Ewaawo. Ekise kya Katonda ndi mulokole. Kati kaakati maama ekyo kirungi nnyo. Twategedde kondo mutabani waffe muyimbi naye mbu wa gosipo era akayimba ke nagezezaako okugeegeenya kadde kagamba amalala wankaki kaganawe kati oba ate ekigambo ekisoose tokyogera kagamba mponya amalala wankaki konsati siwe kati kagenda kati muganda waffe nze ndoboozi ndoza linneegaayi. Ekintu kye bayita mponya amalala mu wankaaki eri combination ya nnyimba bbiri nti konsati eyo eraga ennyimba bbiri naye nga olwali waggulu lwe lukulembera oluli wansi baluyita mponya amalala akapeera kalo kagenda katamugamba mponya amalala mukama mponya amalala tega ntwala mponya amalala amalalalala tega nsuula. Tegenda kisamu bakinga obanche gatte ekijoku bakinga osoro kunyamba ko ne kichikuba kamba kinge mukaddako wanka chike kaddako wanka chike kayimba apa apa ko kutano ko kagenda katya kagamba gula ozi wanka chinja ngire zi wanka chinja ngire kagara omusa kagenda kwe katyo chorus ani yagadde wanka chi. Wankachi kitegeeza nti wabawo enzigi ezesibye mu bulamu bw'omuntu naye Katonda bw'azigulawo obanga mu luyimba meseji etegeeza nti Katonda baako enzigi z'oggulawo eri obulamu bwange ez'emikisa mbeere nga mutuufu sidaagansi. Kati kaakati maama ndowooza okimanyi bulungi nnyo omuntu kasita atandika okuyimba abaayonoonyesa omutabani omukkiriza ogy'okutandika okwonooneka bwato. Weewaawo eyinza okuba enjogera eri abantu naye si buli
Enzo kwa njogera nge njogere gamba nti akezimbira. Tekaba kato. Kaba kato. Nenga sibu ya zimba nti haba akuzi. Ya ngawe chiri nti sibu li nyumba tigaba maka. Saira ina yokalina neemu mchivuga. Kisoboko kuba. Kisika tana kula. Echo tuchireke. Hakati onomano kutani kukuhimba. Nkaka sanga siku ono neka. Kuwanga ruachi. Ensigo erimu ye ayimba talent ya bichi bya ayimba ayimbira wa ayimba amala izita gospel song it's a gospel song o alulina izo okuluba wamu oluva nyuma okay kati mbale njogera nti chiche chiri munda era chichi kya furumia era chichi kyali kubanga biri ebintu bimeka bisatu zenyizo okuyimba okubanga nyina chenonya mu bantu atenga ndi kirala ne waliwo omuntu okubanga agenda ku munda muye mulimu ekirimu era nga kyafulumya atenga kyaline kunguru okay abantu abasinga omirimu gyonna naddala ogwo okuyimba gwe mulamwa oguliwo nga balinga watermelon munda tebera myufu lina colors satu munda people power kunguru kiragala alimu nebibombola bombo era bisigala bya kigala kiragala omukwafu kati munda nosangamu kale ye myufu ba pink omukwafu nobusigo bobusingo omugaso bwa mugaso naye atebuduga kati ate bannaffe abamu kale zirugavu bagamba sitan kugamba nebibanga bitabuse naye baba naye dusa oh adebo baba we season izo kufuko lyo msa kati ka kati omutaba niono ndabira dala butu forwe kino cha teka teka eno kadi boza mpise Mr. Segawa and her wife weri Hawaii ndabepo ali Mr. Sali eh obade agala yama mira mchala eh boza na gama Mr. Segawa and his wife yeah Okay, kati eno yange na mchala. Bade ndandeko yone Mr. Sali. Sali, dressing code yiriki. Sisu uti na kuhungu. Koti, osoro kwambala blazer, nukubira kwa jini. Ebite yi tebikiri zibwa. Teri chikwepewa kumokoro kwa mbaga. Okay. Kati kakati, mama, ndabira dala, omwa nono, a step ja tekinzi. Nisaba mbutongo ni tuvere yu. Nzikiriziddwa okubeerayo. Sebo. Tukwaniriza. Mu bulungi. Bwonna. Sali nsaba naye amperekereko. Ekitiibwa kiba kya Mukama ng'enjogera ya. Mpeese omukole ekitiibwa naye oba. Tuba tukuweesa ffenna oba omu yabaguweesa. Naye tuba tukuweesa omukole ekitiibwa. Okay. Kati. Kifaanagana ng'engalo. Bo ganti omuntu ajjudde engalo ze nzijuvu kitegeeza kumi kwezi bw'otemako emu aba mulema kati omutabani ekyamazima agenda kufuna mwana munne bafuuka omuntu omu ssebo nzookerawo emikolo maama yabadde akyagisibye nga tannakomawo okwogera obumpimpi kyandinnumye nnyo nga omukolo guwedde nga maama wange taliiko lwaki wanyumiririzaamu nnyo so nina speech ze musuubiramu okubanga ayogera eri abantu okubalaga nti ddala mutuufu omwana wange akulidde ku musingi gwa bulokola ekyokola nti abawadde ekintu nga kino so njagadde obutaswaza Katonda n'obutaswaza bazadde bange kyokola mutuufu mbadde nkaaba nnyo nga ndaba maama ani akaaba kale mutima Nungamu musajja tana akaba. Chetegeza mutima gwange. Kibadde kijja kumpisa bubi nnyo. Okay. Ndaba nga maama tali wate mpaji nnene nnyo mu bulamu bwange. So kinkolera bulungi ng'atudde ku ttebo ye wali eri tufu nga musaamu ekitiibwa nga nange ebirabo byange abifuna nga ndi musanyufu. Si gwalina okuweebwa ebirabo kw'ogw'omukulu. Nange era mpaayo kempaayo yadde ekibantu ebirabo naye era mpaayo kenziriza. Essanyu ki ly'owulidde nga mu butuufu maama wo mulaba atuusi kye mmanyi abadde eri. Ngira kubesema ga mwana wange nsabira nyamba umurabyeko kukisawe ndabya afukamira kemurabye abazibagaye ndo mukolo kula likagogwe eh gogwe
Olinga ganti kuliyo mwezi gujja. Mkono leo guwe katinze sawa zino ngamba singa at least encharukira ntubira ne mpeta za feni batuteka ku kibachiwe. Hey. Sanga mamuge na mutongozo omufuku. Abantu mama tebagala kukuba mpeta olokuba bali myaka 3 baga bagala konana nga kasiza ndo omuchala uwe byaddala. Bako obaka boweleza balikirawo okonona. Iye mama. Okay. Ngoya abasajja abatakuba bannaabwe mpeta. Mpeta kaso kinjogere ku kigambo mpeta nga tebanna bakuba ati tebaziba kuba bukubi kubanga omuntu singa kwata na kukuba ngo ndiko benze nje twali okukuba bukubi ata kati obotu wala antu aleda bujino na bunonyi kati mpeta tebaji kuba haa baji kola batya baji tola eh leta nje tola kati bona aha bo maroji tola ale no jiteka ku mukono gomu niwe ngetegenda ku nze si kubwe mpeta size si kubwe mpeta size zonna jezili mama kwate mpeta yeli ke obegenda kanasu bo jiteka kwa nazitegezo nonya mbanonya kat ulinga leena ai watawe jiteka wano abo simanyi e kate ina kugenda kuruno kitegeza mukwanjula ebegenda kuruno aha kumbaga negenda kuruno obe yasale likuliwa tena tena kati kitegeza empeta bajitola ya ebyo yasazeewo muganda wangu kumanga olimwetege fo jitola ndimwetege fo nyo ri aso ziwazirumya dengere jogendo jamba zamu kitegeza zamu dala walinga na akajigula webati ogira bodo mukaza inateka wati lugalo aha emwambaza ne nkwata ko kale munani munani kempeta nayo manyi go kwambaza empeta kanda be katono nyo onaso nyuma ndaga katugweze bajita ku mkono gwa dio gwa kono gwa mkono gulelo se ogwa ogwa dio kono kaka na kagalo abo gena ogena ogena jiteka ku this is your left hand auntie bajita ku kono ne dabune eh bajita kuguno guno ogwa ogwa kono goba kubajiteka eh kubajiteka ya katika kana kagalo kuzina zona zona eliwa jetugenda ku yebere nse pamanke wewe tabikorera mu chacha ndasho bolombeko lachi singa katino ya mama eh basi proposa ochimo fish kati mama bado cha somesa kukutole mpeta bado cha yogera ku mpeta hey. Mpeta Bible mwenzi kiriza erina ebintu bina nti kabonero omuntu yena singa aba ajitodde najisa ku mukoro gw'omuntu omulala kaba kabonero kankolagana nti enkolagana yange negundi we wawe gwanga obensi yonna abantu batandise okuva ku nkola ya Katonda naye nga kyebayita obufumbo bwa musajja na mukazi obukkirizibwa mu Bayibuli oba obukkirizibwa mu Katonda omulamu yatonda eggulu n'ensi yatonda abantu be babiri mukazi na musajja era nga empeta osalawo ogamba nti akabonero kano kakwawule kubalala bonna obere wange nze kamunkolagana etakutuka kubanga empeta terinaako wofulumira nedda bwe baali bagikola bagikola mu kabonero kekulungirivu ng'eraga nti enkolagana yange naawe gwe gwenjiwadde tekutuke kale awo mu ddiini olungamiza bulungi nnyo omwana wo akolaze nti aliredde okuwasa bako baka bomuweleza mu bufumbo kyabasinga okusembeza ekisooka sembeza nnyo segawa mubulire ebisigadde Mr. Sali yatugambye amanyi bingi ku segawa kakati bwe nabanga njogera ku kusembeza nnyo segawa nnyinza okusanga nga bifuukira ebizibu naye ekyenyinza okugamba omwana ono era kyenzize enzimba ndi kirungi nnyo okwesiga Katonda kubanga Katonda yamanya entandikwa yo n'ateekateeka enkomerero yo mu ntandikwa gw'obutegeera
wali tunaba kubera mu nsi katuna yakole nsi na kutekera tekera byonna byewetaaga katuna bera mu nsi kitegeeza yamanya olugendo lwo ne wankubadenga tanaba kuteeka mu nsi au kategedde bulungi sali tumuleke wamata bitegedde yao okay ninga wali ajagoberera kakati ensonga omwana omulenzi David mwesi gwaja salawo kukola ne mwana munne Faith obaddo ina mwana bade manyi bakusi ate mwana mune agende okufuka omukyala wenze sibala gaba mukyala we kubanga na jendi okay ba mwa kati jendi era bwenda ba mwesi gwanzijukira byonna kuva mu rubuto tukawali kusoma biki byonna byonna kubanga era ne kati okyamulaba nga omwana mwana ku mwana takula gasa wencha okulaba nga omwana exactly omwana takula eri muzadde kati ngamba kino mwesigwa nti kino kye bayita empeta olwalero mu matu g'abantu bangi naddala mu nzikirize y'abalokole kiweddemu ensa kubanga leero omuntu afuna ebyekwaso olw'obulamu bwe tutambuliramu munne ng'afunye obuzibu ne kimufuukira entandikwa ey'okwawukana kubanga ayina ABC ku munne n'alabayo omupya ng'alowooza byonna n'ebiri ebyagaana n'ebyatalabangako biri mwoyo omupya n'atamanya nti obufumbo bulinga olugoye ng'olulabye ku dduuka lukusanyusizza nnyo era ofuba nnyo n'onoonya ensimbi ze baba bakugambye olugule kati webanga yeryeyesaati gyoyoosa oginoonyeza sindo gifuge era bwe mba njagadde nzinoonya okay. Kati nyinza okusisinkana ng'essaati ya 5,000 eyo yaba olyawo obenda okusinziira ku luguudo ba olyawo ku bazitundo ba ku dduuka mwesi gw'okwata kakati olugoye luno bw'oba oyagala okulugula n'otava luwinga luno lw'oyambadde ng'ogenda okugula era nalwo olunaamala okulukwata n'olusa ku mubiri vali yalunga ewedde mu bufunze anywerereku omu kye bayita empeta ayina okuba nga asazeewo n'okwegendereza okw'ekika ekyebuziba obutatuuka maaso n'agamba ha kano saakategeera sandikoze kino era nzize nga njogera naye yadde siriiwo ne mugamba mwesigwa mu myaka okyali mwana muto abasinga obungi agamba ndimala kuweza 3-5 ndimala kuweza 4 kuba mwe bali tulina abakuweereza ng'oli awezezza emyaka nanze nina mukwano gwange musumba twatambula naye mu buweereza okuva ndoza 2012 nga mu 2 naye naweza emyaka aga nga tawasanga yamala n'awasa naye yasooka yamuyiwa n'adduka n'agenda ebweru katonda n'amuyamba n'addamu n'afuna omulala n'amuwasa naye ng'abamu balowooza obufumbo myaka obufumbo ye mwana never obufumbo kuba kusalawo kyakubiri osalawo kutwala ki era osalawo okukola ki era okumala bbanga omwana oyo bwe yakugamba nti maama ngenda kuba mbaga ngenda kuwasa ngenda takuba mbaga abawasa maama ngenda kuwasa mwana munnange advice ki gye wasookerawo muwa ng'omwana gwe mmanyi nasooka ne ŋŋaana muga mwesi gwalindako okyali mwana muto at least obereko ebintu bisatu by'okola mu nsi katonna wasa ekisooka chakala never hey. omaze okusoma olina okubanga olina omulimu alhamdulillah kyemmanyi kati agulina kyakubiri ng'omulimu guno gukuwa okusinziira wa w'oyagala okubeera ng'osobola okwesasulira katogenda kumenya muntu yenna
erango obulira osobola ku income eyo okutereka ko cent ekyo kubiri nogula ekifo miaka kijujuga mu college for mama ngoba nako na miaka 3 ya anti we kugambira ati nali ngani kanjagala tusoke tuzimbe ekintu omwana omuwala agenda okujja nga mwesigwa tapangisa nga mwesigwa alina omulimu alina enyumba nga yiye ekyokusatu amazima nga alina entambula at least osokerwako madam manye esokerwako nti guna waba ne pichi naye nga esokerwako mukazi anobye binagenze kubukona amuchinayo inawe kola kati zensinga nyo kubera luwero era jembera na iyo kati ono wagule gali wana ha mwesi wagule gali asobola okubanga wagula pichi sijanga oyaka undo tina kati ekitegeza wamala no pondo kanoka wadetaina anta yachesi bako nali melako kubanga ndi mukwano gwe ate naye mukwano gwange abaana bange mikwano gyange lwaki kuddayo eri wansi ku kibuuzo kye wansabye ku ntandikwa nzimbi enkolagana nabo ya ndi senga waabwe ndi maama waabwe ndi sista waabwe guno omulembe gwe tuliko buli mwana afugibwa senga abeera muganda wa taata waabwe wekisuubira kati ebitiibwa ebyo maama obyepaatiseeko olina sigala nga maama maama asinga senga ebitiibwa si bwe kiri mwesi kati maama asigaza ekitiibwa kyo lwaki okwogera nti senga embeera omwana oyo gy'abeeramu ng'alina ensonga z'asobola okubuuza senga nga taliiwo oyo alina kubuuza kojja ate kati bw'aba taliiwo ndaba Je vais faire un peu de temps. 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 Je vais faire Mr. Segawa, neyanziza nga kituufu weyanziza. Okijja ku ntobo ya mutima. So si kongola. Bannange muyige, muyige. Muli eyo temwagala wasaba na baba nammwe. Muyige maama atubuulirira, atubuulira ebigambo eby'amagezi. Bw'ojja kutunuulira engalo zange teziri kompyuta weesigula ogambe ngawa ne Mr. Segawa tayina. Nkubuulira. Omanyi ky'obeera nga bagiteeka kagere oba tugende mu maaso tugende mu maaso ezimpeta zonoolabe tezintuuka kati baninkoledde ki ninamu omwesobola okutuuka tujja zikebeera kuba bawarabu bampaddeyo oko kumpeta kakati kati si bomwesensonga y'empeta ngikomekereza nti omwana olwo bw'asalawo okuwasa omwana tawasa oba ofuuse muntu mukulu Omwana tawasa? Never. Ku kino kye bayita empeta, omwana tawasa. Olina kuba muntu mukulu. Si myaka, si birevu, si nvi. Capacity. Kawasa y'obwongo. Nga osoleka ebiri kwesatu ewaka. Ebiri kwesatu ewaka si y'ensonga. Waliwo agirekawo n'atadde wiiki n'eggulu. Ate kati mbagenze ne bulangiti oba mu bubalito. Kati tukitegeere ekyo ekigambo ekifaana bwe kityo kwegamba omwana omwana bw'asalawo nti kati mpasa ava mu kye bayita omwana n'afuuka omuntu omukulu omuwala bw'asalawo ga nti nfumbirwa ava mu kye bayita obuwala n'afuuka omukyala era oluvannyuma afuuka maama noono n'afuuka taata kati agenda kkula ng'awasizza kasi olunaku lwe bagenda okugattibwa bwe bati katonda nsaba nnyambe kive mu kamwa kange muyita mwana gwe nga mu bantu ng'omuyita ssebo ya kati bimuyita bisemba kuba ssaawa yonna afuuka ssebo kyekirowoozo kati kaakati owulidde ebigambo ebirungi okuva eri maama njagala obaiko ebigambo by'ogamba ssali
Amanye nti nno okuwasa si myaka okuwasa bwongo ate nga teri kutulugunya mwana wa bendi olw'okuba ofunye obusente sente bigambo byenyinza okugamba sali si bigamba sali wabula mbigambo omuvubuka yenna sali yali presenting abasajja bonna abava ku bulamwa ebigambo omukulu sali bangabye okuteeka mu kamera osobole okwogerako eri gwe kasooma obuulira n'abala bajalamira kuya abaja samunaye ekintu kiri kimu nga maama wagambye oba mukadde wange bwayogedde nti kusalawo ate omuntu bw'asalawo ate takola byakito akola byakikulu osobola okubeera mu myaka ng'oli muto naye obwongo bwe buditamininga omuntu abantu abasinga obungi balina emyaka emikulu naye nga byakito kati singa omanya nti nno ndi muntu alina obwongo ye muntu abeera nga ajja kubeera ng'akola ebyekintu ekikulu naye omuto era akola byakito tayeyongera mu maaso kati amagezi okutegeera okumanya byebintu bikulu bisatu waggulu wa byonna ebyo ngenda kugamba nti Katonda bw'omutegeera kitegeeza ogenda kuba n'amagezi ogenda kuba n'okusalawo ogenda kuba n'okutegeera bisatu yenyinza okugamba omukulu sali. Kale sali ategedde kyalina okukola abalala abava ku mulamwa abakyama bamulabireko alina abantu abamulyawo emabega ge abagamba sali ninze lwali wasa nange mbase kati kakati mbalisabangisiringe eyokwasa nti okuwasa oba okufumbirwa buvunaanyizibwa buli muntu ateekeddwa okumanya ani gwe mpasa oba gwe mpasizza ani gwe nfumbiddwa ekisembayo nteekeddwa kukola ki okukuuma obufumbo tebukuumibwa omu kuba musazeewo babiri okufuuka omuntu omu owanirira nono n'awanirira n'ekisemberayo ddala ku nsonga eyo nti singa buli muntu omanya ky'oteekeddwa okukola bwe wabaawo obutakkaanya bwonna n'oba ng'olina omutima omwangu okuwulira n'okuwuliriza ensonga eyo n'ogamba munno nti nsonyiwa n'omulala n'amanya nti mu butuufu kyabadde kikyamu nsonyiwa ssebo mwesigwa abantu bakuwasa abakazi ne beerabira abazadde baabwe omukazi amugamba nze maama we omutigisa nnyo neesonyiwa omukazi singa akugambira ku maama we gye muvudde yonna yonna nage ngumi ya mukono ki gyogenda omutuuzaako amazima ga byonna siwamukuba ngumi neemu lwaki maama alina ekigambo kyeyogeddeko agamba nti ofuna mukwano gwo oba tiyalikonyeeko naye nze kanti buli we ofuna mukwano gwo mukwano gwo taba nange na fitina mukwano gwakutegeera era gwakutegeera asobola okwagala maama wo mu butuufu yamubeera nga ate afuuka maama ebyo ngumi teri teba ngumi buno obufumbo bw'ekikristaayo kujjako okugamba nti waliwo abatambulira mu kwatula nti yesu ye mukama naye ngaomutima guli ku kirala ebyo tebiba kati maama nkulabye ng'otuuse ku kisaawe weebaziza katonda n'ofukamira noga katonda weebale lwaki omuntu aba alina okussa ekikkobe ng'ate ava mu bantu banne ensonga eyo nkulu nnyo tugisaleko emyaka 10 etooto walemukko asobola okusalibwako naye olw'engeri zino omuntu asobola okwebaza olw'ebirungi byafunye mu lugendo byabadde omulala ne yeebaza olw'olugendo engeri gye lumuyisizaamu etabadde nnungi naye katonda n'amuyamba okukomawo ogwaba obwe kati nze ekinfukamizza ekinkumizza okwaba obwe kwe kwaffe okwaba obwe sinsi wabula kigambo kikozesebwa ekiraga nti kwaffe sirina walala okomyewo ewaka nze okufukamira kwange kubadde kwa kusiima katonda nafukamidde mumaaso gassali simulabyewo newankubadde abantu babaddewo nfukamidde
Mbwongo bwange mumaso ga Katonda. Nga tutidde bantu bakulaba. Katonda wange tankwasa nsonyi. Okay. Na katono. Wallahi billahi tallahi achoge. Tankwasa nsonyi. Era bwe mba nsalawo okukola kyonna ku lulwe. Nkikola na mutima gwange gwonna. Mazima. Kubanga simanyi programu zize ze yakola ngambaawo wabula ndababula bibiriwo. Kati olowooze mu Uganda obadde kyogera tokisuubira kudda bulungi Uganda. Aha. Okusinziira ku bye mbadde mpulira ne bye ndaba. N'ebyo bye mpiseemu ebbanga ery'emyaka ebiri n'emyezi esatu. Gye mbadde tebibadde byangu. Nga mu butuufu olina kwebaza Katonda. Nga nina kwebaza Mukama. Kubanga ebadde essaala yange nti Mukama bw'olimpa ekisa n'enziri ewaffe nga ndi mulamu. Wonna we nfunira omukisa ogutuuka ku ttaka lya Uganda. Tubadde ku kolaasi. Ngenda kufukamira kolaasi na lyo ttaka. Ya, liva wansi mu ttaka mayinja basima masimu. Nja kufukamira wansi nkwebaza. Kubanga onkoze kye mbadde sisuubira. Ndi mulamu komyewo nga. Tukakasa tutya katunyege ku mubiri. Nina mugumba. Nina mugumba. Nina mama ayinza okuba wano nga si. Ndi mulamu. Nzisa. Kosa. Kyakubiri. Katonda nyambye nti nagenderera nina goal. Goal kyekirubirirwa. Ekirubirirwa. Ekisookerwako ddala kufuna nsimbi kuwerera baana abo. Basome. Ono gwe tulabako saawa eno naye waliwo uweze kugamba abaana basatu. Bali bana. Maama we wali kuzaala. Mukama agulumizibwe kojja. Amina. Mukama mpadde kisa. Nimbanga. Naye oyogera ku ggoolo. Ku kiruubirirwa. Ase no bagikubye ssatu ku bbiri. Ase kizigimanyi nako. Naye kiruubirirwa kyange. Ku nsonga ezinfukamiza wansi. Mukama nyambye. Abaana bo basoma. Bamaze mu COVID. Bamaze abana bamaze senior 6. Okay. Oyina abana bonna bamaze senior 6. Bamaliriza omwana oli. Yamaliriza kuba ye last born. Last born azobera myaka 19 mama kumfana na jofana na mu. Tejina era 19 oba. 18. Abona bagajja. Nedda. Bwe mba njogera, mmanyi kye njogera. Njogedde ebigambo bibiri. Ayinza okwata naweza oba gyaweze. Kati obadde omanyizizaako ki? Kale, omukazi omutoto waza njola. Omukazi. Sina mutoto wazaako n'akamu, kuba mmanyi ddire namuzaala. Ya, batide esembayo ye 19 njabadde ennaku z'omwezi 12 ogwe 10. Kati mama, oyogedde ku kyokukula uwerera abaana. Ate ekiralawo. Ekirala ku kwebaza Katonda nakugamba ekisooka nakomyewo nga ndi mulamu. Ekyo kimu. Ekyokubiri, ku goals ezantwala kuwerera abaana. Bibiri. Ekyokusatu, sinnaba kukikola kubanga embeera temberedde nnyangu era ne ku nsimbi zebadde nasuubira okufuna sizifunye. Oba oyanguyeeyo. Olw'embeera era n'okusalawo kwange nali nteekeddwa. Nagenda neekomiti nze kubeerayo emyaka ebiri. Ya, naye olw'embeera nti tebadde nnyangu n'embeerayo emyaka ebiri n'emyezi esatu ne nkomawo okwaffe. Ate teri kuddayo. Siddayo. Leta passport tujulize maaso g'abantu. Passport eyo etambula nnyo. Kubanga nagifuna sinaba kugenda eyonze nti mukazi muweereza ntambula erimu sitampu endala ez'amawanga amalala. Kati nebaza Mukama olw'ebyo newankubadde ya kweza ensimbi Katonda nyambi ngenda osobola okuwanirira mutabani. Kwaka katono ke nfunye nsobola okuwanirira mutabani. Ku lw'emikolo kubanga ewiiki leero Sande ku lw'okutaano afuuka kintu kirala. Nyimbe wakayimba. Katonda yabadde mwerezo.
Kale, nemba nga kulumiza mkama. Ni wangu ba drevi na latibu sobose. Na yevi. Okome yo ole mwuramu. Chule gezeleo ba dee miyazi, emiyake vidi. Ok, kale. Gwenga gwe, mubutufu. O inaya kalozo kuhizo gwele za banda bolese yeyo. Chitufu. Abantu ba mirundi esatu. Walowe ndeseyo. Walowe nkomyo nabo. Ate waliwo abalowozi ugenda yo. Chimozicho? Waliwo adembo chitwala kojja. Kubanga jemba de winter badde nyi. Yatandise. Mfuse mubaya mumpesti kendagao. Olabe ekifaananyi. Kitegeera. Sali jage vina kato ulewe. Kwa kati, mbade, njogera kubantu wa mirudi esatu. Waluo benzi zenabo, waluo abasigaddeyo, ni wabawo na abateka teko kugenda. Njogera kino. Eri abasigaddeyo. Nsaba Katonda, anyambye okukomawo. Obulungi. Aba wechi sawa malirize burungi wako meweka. Burungi. Eri abo. Benko miyeo na bo. Murimu wako miyeo atenga bo. Teba funide kodala. Kukasente. Kwecho chevalu ubiro kuli nyenyo genda. Uli ya waya genda kula bilida mazadebe. Nga wade te wamu sasura. Nga wade te sasura. Abana abamu te basasura. Kwekuli okubanga bayisibwa bubi abamba bakuba abalala baba kaka okukola ova mu kukola ne waliwo okukaka ngo sanze family ngwenyufu omwami kaka abana b'obulenzi ba abayi mu nyumba bakaka bakozi okwegatta nabo ebyo mubi kaka so mubuli ya tubyogeranga tubimanyi ya kati wabaka tunachokuwa de magezi kwete kako che baita self defense nga umanyi mu kuchukua nga wese sa o mtu self defense chechima siku wakweba anako titi nedda o inzo kubanga te weruwa nye kwa mwikonde neno oteka we mbera era ganti choyo gera oba choteka teko kola siche chandeta era siche taga ne wankubadde oli musajja ndi mukazi naye si kye kyandeeta manye kirubirirwa kyange ne kyentekeddwa okukola kw'abaana abamu bagudde mu mbeera ezo naddala abaliyo nabo abakomyewo ne basanga nga bawanguddwa lwaki nti kwesesa na kwefuula bangu olina kutunuliza eriiso erigonvu naawe n'ozzaamu eriiso erigonvu olibu abayo gede ye chigambo no mwenyereketa kitegeeza byayogero byagala oba byakola obyagala abamu batemptinga ne sent baba sikiriza ne sent baba senda ni baba kema ne sent bana ne bagwa mu bikemu sigamenti zino ziba taddawo ziba dropping zawo na yene wabawo omulimu gwonna ng'omukozi mu nyumba gw'okoze okusiimibwa guno omwezi taata wawaka n'akuwaayo ekikumi musango si musango okusiimibwa naye beera n'obwongo obukola atunula atya soma embeera atunula atya nga mpa yali ayogedde kokoba yali akozeyo kakabonero konna kalaga nti waliwo kye yeetaaga maaso eyo ba mugezi ng'otoola sente ezo. Sente eganika? Nnyo. Ogigaana. Kuba nze kennyini naweebwako sente era nga nfunyeyo omukisa ogusendebwasendebwa ne nkwata sente zino mu ngalo. Ne mugamba neeyanziza. Naye zaaki? Ng'oli mukambwe. Ompadde zaaki? Kasimo. Nkoze ki? Okola bulungi. Lwacho zimpa mukazi wotaliwo. Tozaagala zinzirize. Wachali abagana sente. Kwendi. Wazimuddiza? Siyinza kweri amulukwe. Wazimuddiza? Bulungi.
kubanga nabuuza lwaki ozimpadde bwoba nsimye oli mufumbo ayirazi wa mchala omchala nazi kutusa ge mateka gabwe era ja direct bwa bale bwoba osaze ukuzimpanga gwe tata bwoba osaze ukuzimpanga gwe tata mutese no mchala abirewo ozimpera wo kwada zino sente obulabanda badange yanzike wasati yanziza ozimpadde ne yanziza ne yanzike naye ozigadde de zaji nacho atoch nze nkwadde bubi nasega ne yanziza abana mama tweza kubanga sente zo muwala bwezo waziga ndiye katonda omulamu kubanga wacha zango bado zikiza katotegedde zaji anti badira ngenda ku umpumaze ne nkubuza zaki nti kuwadde bikwanze ne yanziza kubanga eyo si mpisa yaffe ng'abantu bali bwe bali natenda kira nze ndi taata kojjawo oli kojja naye ate waliwo omuntu atayinaayo kyonna ky'olowooza kusasula mu maaso ekintu kyonna ekirungi bw'otakisasulira leero ojja kisasulira enkera mu nsi kizibu ofunamu ekintu ky'obwereere okuva eri munno ge mazima naddala atuwe byobwereere naddala eri ebitonde ebikazi n'ebisajja abantu abasinga obungi ateekayo nga muziziko ti lugenda kukya manje ogenda lemesa abasajja okugaba ssente nga balina bakyala baabwe maama sente okuzigaba oba okuwa ebirabo kirungi naye mu ngeri ki ukyekiri kinagambe nti engeri omuntu gy'akuwa ekola kinene nnyo kubanze ndi mukazi mukulu manya amaaso agakwana agayomba amanakuwavu kuba embeera nyingi eziyiseamabbi kizibu ogategeera okukyali simanyi kubanga sinabeera naye ekiseera ayinza otunula bwatyo leero nkyanga atunula lugambo kati gw'omumanyi n'olugambo kati ali mukunooti kati ku baana abo bendeseyo benzize nabo n'abalowooza ogenda lwaki abaana abamu balina endowooza nti abawala bwabo mbusimanyanga banaddiini nnyo tebasobola genda mu bintu bya kiganda oba bibo bya kiwalabu kakati ate buganda egendayo weewaawo njogera kati ebigambo ebyakalogo kalenzi oba ebigambo ebyobulogo tebiriiko ggwanga bikoma afirika never ensi yonna kubanga ensi yonna weba ya mukama katonda katonda alina amutawaanyiza programs ze bamuyita sitaani sitaani takoma wamu era naye wansi yonna awabeera omuntu wayagala kasita wabaawo abantu kati tugende tugende kwa mamaso kakati mbadde jogera kuki ku nsonga ya kukemebwa oba kusendebwa sendebwa kugwa mu kikemo ekyoku sinza kiyita kyakwenda naye ekyokwegatta nga musetaliyo omufumbo n'omukazi oba mufumbo oba si mufumbo naye ng'ovudde kunonoga nti ntambudde ninyinyonyi ngenze kukola okujjako eri abo abasayininga ti mu mubiri gwe mwe muli ekikumi kye kubanga okikolerera ngagenda specifically ekyo nga gwe omulimu ogwamutwala nze mu nzikiriza yange sikkiriza kwenda sikkiriza kwetunda kyawandiikibwa omusajja awasa mukazi we babiri ne babeera omuntu atya mu kukkaanya oba mu kuyambagana ne bazaala abaana baabwe ne baleera abaana baabwe era taata ne maama tubasuubira okubeera ekyokulabirako eri abaana bammwe bwe tutyo kati omuntu yena waba avudde eno ng'alina ebirowoozo yava eno nga yeetunda okusinziira ku
kumateka agafuga abakozi mu mawanga gabo warabu abantu bandifuze mibiri jabu Calvin yatere okubagamba mbu babere ku katapu ndachuulirako bana bana tebachimana kirala sinza chogera naye befuge kubanga oyinza okubera addicted never oyinza okubera addicted ate nga jogenze koyina maanyi gagenda kuwanirira ku kivaamu n'omaliriza ngo yabise azilongazi yangamba kya mulundi gumu azilongazi yangamba tewali alaba azilongazi yangamba teri amanyi ekirala tewali nyumba ya muwarabu etali mu kamera oba ogira bo batogira bamweziri kati abantu babere begendereza nnyo kubanga ekikolo ekifaanana bwe kityo ekikolo ekifaanana bwe kityo kansoke kimaleyo kikumviramu okufa bamala gatta oyinza okubanga tebakutuze tebakusaze n'engeri ey'okutta endala naye abantu abo newankubadde beeru ku mibiri nabo balina ebirwadde byotayinza kutegeera ku maaso obulwadde obutiisa sukaali gundi kansa ne siriimu kati abo eddagala gye lisibuka ku kiyitibwa ekirwadde ekya siriimu bwe tuba tufuna percentage ennungi ndoze eri 95% ebeera mu kwegatta wamu kati wa musajja na mukazi era oba ogenze bwoti kuba teri ayinza kuwa mukisa nti kubanga ayagala okwegatta naawe gwe aze okupakasa ewaabwe akuwa ekitiibwa ekingi mugende muddwale bakukebere omusaayi kuba bakikola batya bakyala baabwe tebaagala kati omuntu yenna ne bw'abeera mu ggwanga lye bw'oba ng'omuntu yenna ajja kukukozesa nga tayagala bamumanye kitegeeza tali willing kubeera naawe tavaliwinga bulamu bwo omutwala wa era kutwala wa akwongerako ki ebigambo by'amakulu mubiwulira kasukaali keeko maama obayongeremu kale yongera kakati omuntu yenna bw'aba nga sazooga nti nyeze kunoonya kikumi beera n'ekiruubirirwa kyakubiri gwekennyini weeteekeko security kumala weefeeko kubanze nasulako mu nyumba nga mulimu abaana b'obulenzi abakulu myaka 3 baali balongo baabasajja beeri enkola yaabwe abakazi be basiima kati ne boogera ne famire omusajja ono naye bw'aba asiimye ne beetwala anti toli weeri kakati ewammwe birala n'ewaabali birala kati ze nasulako mweyo ennyumba erimu abavubuka emyaka 3-5 nga basingo babeera ne maama waabwe mu nnyumba w'ensula tekuli luggi bajja fridge mu kifo kyetekedde okubaamu ne bagiteeka mu ruumu yange abavubuka bano basobole okujjangayo okunoona ebintu byabwe kakati toteekeddwa kubagaana kuyingira naye tebeebaka kiro basula batambula gwe weebaka ekiro osobole okola emirimu emisana bo beebaka basinga misana kakati obulamu ne bunkaluubirira nnyo abalina abavubuka balina ebigurupu banywi ba biyaga bafuwa bisusha nempulira nga binsobera bamanyi okukyaza ttiimu ewaka essaawa zitusobebakemama akola atya okweggyamu endowooza y'akalobo kalenzi era ayinza kwesiga ki okusobola okugoba ebyo ebintu byebagamba nti abawala bwe balina nga maliriza ku kiri ndyokeno n'ensonga eyo kikwatagana n'okuwaayo emibiri gyabwe abantu baawe ekitiibwa emibiri gyabwe obulamu bwabwe ne famire zaabwe watiteri musanyufu ano na bokisi ti sisita Nakawunde yagenda kunoonya kikumi naye baamusse kubanga yabadde yeegatanga ne bosi ekyo kikyamu nnyo abantu bayige okuwa ekitiibwa obulamu bwabwe n'okusamu ekitiibwa emirimu gye baakola bo bennyini bennyini okweteerawo amateeka gabafuga
ekirala kyekikwatagana n'okalogo kalenzi oba ekikwatagana n'obulogo. Tewali nsi, tewali ggwanga eritaliimu ddogo. Buli w'olaga kati nga ezo ensi ziri waggulu ku Africa. Era n'eddogo lyabwe liri advanced, lya njawulo. Balina amasabo mu mayumba gaabwe, balina engeri gye basamiramu etetegereke kwange ne waffe nti batuule banyenye ensaasi tebabirina. Balina ekika ky'amalugu waabwe malala sigeega ne waffe nti yono mukasa simanyi ono nakabiki nanja. Biwero lwaki? Eri ensi yakula ne sitani waabwe mukulu. Kati eno birala n'ebyeri birala. Naye bw'oba ng'oli mwana asazeewo gamba nti ngenze mu bantu bali noonye kikumi, ng'omaze okweteekako defense ku ky'okwegadanga n'ogamba nti ekyo nkivuddeko, bw'oba oyinamu mentality emanyi nti baloga ku kisaawe oba obikomya. Kubanga lwe bali kutegeera ate bo bajja kukola bubi okusinga ggwe lubadde olwezi bakola obubi. Bo balogo nnyo ate tebaagala baloga. Balina empisa mbi ate bo tebaagala muntu wa mpisa mbi. Baagala bakole bulungi. Baboggola nnyo, oba muto oba mukulu, baboggoze ate baleekaana, boogerera waggulu. Okuleka oyo omukulu gwe bataboggolera. Ani? Oyo akuzeemu kati baabadde basobola okuboggolera. N'akaana akubwe kati kasita kaba nga kayiza okwogera. Maama kyakola n'omwana. Bubanga mbwa. Embwa enkulu eboggoka era ne tutuna otwana ogenda owulira mu ddoboozi lyatwo naye nga kakoze ki? Kakuboggoledde. Ya, kakati omuntu agamba nti nze namanya okuloga. Omusi wange kamuteekemu kano. Kajja musirisa. Kirungi mu bwongo obwo okusalawo okwo okweyagala okukola naye kigenda kuviiramu akabasa. Kubanga balina kamera era mu mitima gyabwe tebaagala babaloga. Kati lwe bali kulaba tebali kwesigako yadde omazeewo emyaka esatu nti obadde tobaloga. Bwe mugenda okujja olutalo omalize ng'ate ggwe ky'obakoze obadde olowooza kukkakkanya aboggola bo bakuyiiremu obutwa. Maama siibula. Maliriza bwe nti oba mpumbawumba nga nsooka kwebaza. Katonda yannyamba okuba nti mu nnyumba mwe mbadde babadde banzikiriza Wi-Fi. Era singa teyali Wi-Fi sandisobodde kulaba Mr. Segawa oba Mr. Calvi oba Mr. Sali. Kakati nebaza Katonda ku lw'abantu bano. Banga Katonda yabanga tako kuyita ku YouTube kubanga kwe nabalabira. Lina kye twayogera kyewalabakeyo. Ku mboozi ze babadde nga bajja boogera ne ku bantu be babadde nabo nga ba bo bagabana be bantu aboogera ebigambo. Abantu babagabana. Baba okugabana ebirowoozo. Okugabanya wakati wunange nga tuogera ffe tukiyita kugabana. Kakati mwe mwanviira ekirowoozo ekigamba nti naye bano abantu bayinza okuba nga balungi. Nange nisalawo okubeesiga kubanga leero bankoze bulungi. Appointment gye nabawa teyiiriddwa ne bannonako neyanze nyo neyanze gi. Naye nga nakijjawa ku YouTube nti babadde nga banona abantu bangi nga boogera nabo emboozi zaabwe abamu ne babayamba naddala. Era bonna be tuleeta tubakola bulungi tubatuusiza ddala. Waliwo omwana omuwala nze Kayanja yayogera nti waliwo yasindika akameseji kano ku ssimu yange oba ku peji yange. Nze yasooka okukasindikako ak'omwana omuwala ow'e Masaka eyazaalira ku lw'e Masaka eyazaalira e Saudi gwe mwaka jjayo ndowooza nnama yange. Nze yasooka okukasika ne nka mukasukira butereevu. Nina tamanyani yakasseeyo kubanga ndabika siri mu mikwano gye. Naye nze kasita nkulaba nti okola kino nange noonya engeri gye nkugattako abo b'ogamba b'oyamba.
utawane nabo fafagane nabo kwandiro bisindika ko kugundi yeri ku embassy nisifuna reply nina kakasuke wo Kelvin kasindika ni ku embassy ya kati katuna natasa na mayanja nakoma chankwa takonyo nempuliranga muri bantu abasoro kulaganika namu era mukama bo mukisa gaziye nkola yamwe agaziye obongo bwamwe agaziye biro birirwa byamwe kubanga je bali banja abalinze ababalaba kate mubala kwamwe muri bupande obusome bwako abalala mama muri bupande buli muntu yena akola ekyomugaso oba akola ekintu kuba ayinza kubanga si kya mugaso neka sachi furumia mu public waliwo abamulaba ne basoma echo obane batwala echo kibalabyo bakibawulidde bwe kiba kirungi amin bwe kiba kibine tugaho omuntu alabye kubanga echo yakijja kugundi lwaki ekipande nti kulagirira bakipande lika pande Kachali baba kapande nechipande waliwe kinene nakatona na hivyo na sikala mipande kulagirira abantu wabe yeka receipt kote netubaza katondolo echo netubaza na mkama rode mmaze na fe mu nyumba ne bwakubandi mbera ya wano mugwanga lya tu tetsobode funa obirala na yetu gulumiza mkama rokolagana tusaba ereme koma wano Era n'ekisuubizo tukitutte nti mutusuubiza nga 11 mugenda kubeera ku mikolo gya David Mwesigwa n'omwana omuwala gwasazeewo okufuula mukyala we babeere babiri mu muntu atya beekubira ebirayiro David Mwesigwa siula abantu bonna abakwagaliza ebirungi abakubeereddewo n'oluvannyuma ndoza ffe tweteeke mu ddene Sali muzeye waka Holy grace banange nange bampubye ubyedane netala koya puteno neri nakoye kuyedda meeting zitu uba bye mukaba bakole bulungi mwe bali mbali ddala namu mwe bali tukola bulungi